Honorable Minister, tumanyi nti government ya inenteekateeka eyokubeera nga etandikwa okuteeka number plates ku bidduka eby'obwannannyini okutandika ne mwezi ogw'ekkumi n'ogumu. Government yeetegese etya okutandika okukola omulimu guno? Tusuubira abanga tali mu kutaataganyizibwa kwonna nga first olunaku lw'omwezi lumu November guno mwaka tugenda kutandika ku boda. Boda zino empya eziva eri gye muzigula oba pichi. Then tusuubira nga tali mu kutaataganyizibwa kwonna nga 6 January omwaka ogujja tujja kutandika ku mmotoka zino empya eziva mu bond. Kati bw'ogamba tutandike na zino enkadde ziri mu saturation olwede emmotoka zebaguze ne pichi. Kati kitegeeza ona stopping abali okufulumya empiki empya oba mmotoka abya tojja bayimiriza. Kati watakinge mu bond gye ziva abagula empya zigenda okufuluma ogenda ku kkubo nga ziriko tiki namba plate. Ebuvuddeko mwatandika okugeesa namba plate zino nga muziteeka ku mmotoka za gavumenti. Nene gye buli kati mwakateeka ku mmotoka nga 12 zokka. Olaba gavumenti kibalemeredde, munakitwala mutya mu bantu aba bulijjo? Gavumenti ekinatulemerera abakozi baffe abalina emmotoka za gavumenti nabo baagala basomesa eri component gye mbaga ya mindset change. Ekintu bakiraba kipya ate kasita bawulira kirimu tracking. Mulimu n'abaana abali enguzi afiringa girita roza leero wendidde enguzi kandi banga akantu ako kali ku kamera ku mmotoka yange kaliko kamera kalebe nga bankwasa sedi naye ffe tukyabasomesa okubalaga nti digital number plates zi concentrating the security part of it. Tukimanyi nti ekitongole ekiwoza omusolo ekya URA kye kibadde nga kiwa number plates zino naye zino empya kiraga nti ministry mwe muli direct okubeera nga mucoordinating okuzigaba. Etteeka lino mwalikyusa era mukolera mu tteeka ki kati esawa zino? Mujjukira mu tteeka lya ffe erya Traffic and Road Safety Act erya 2021 twakyusaamu obuyinza obugaba obwa motor vehicle registration ne tubweddiza nga Ministry of Works kubanga ffe abadiringa n'ebidduka bino era bw'ogenda ku URA mabegeyo nga mu customs gizimbe kyonna baakituwa bw'ogenda bastaafu abalimu baffe beyagala kukyusa mmotoka yo giza mannya amalala byonna ebikwata ku motor vehicle bwebanga oyagala bitegerako number plates biri ku ffe aye tugezaako n'okutaitenga regulations zaffe. Singa omuntu aba tawaddeyo mmotoka okukiteekako digital number plate etteeka ligamba litya? Kubanga etteeka lyaffe lyali ya concentrating nnyo bw'obanga ogisazeeko ku system bw'obanga ogitaataganyiza system yaffe awo wetwalina. Mulinga abagenda okukaluubiriza abantu mugambye nti singa makanika anaataataganya system ya number plate eno yandisibira mu kkomera ekitegeeza waliwo bamakanika abagenda okukola special naye ffe emmotoka zaffe tuzitwala mba makanika buli omu gw'asanze abantu temugamba baleetera obuzibu bagenda kujjawo bamakanika mutaddewo capacity ey'okubeera nga mulina abantu bagenda okukanikanga emmotoka zino nga tebataataganya system emyezi egi omwaka guno bukyanga kutandika twateeka kawaifube nti garaji zonna zeewandiise banayuganda bane bavaayo ne bagamba nti ffe twagala kubaggyako emisolo tugenda kuvaayo tufulumye mu ggwanga list ya accredited garages zonna katugule bannayuganda mugende eyo gwe bw'onaagenda n'otwala mmotoka yo mu garaji eno ze bakolera amayumba g'abantu nefunamu obuzibu tujja kukwata oyo aba akikoze. Mutaddewo ebifo we mugenda okugabiranga namba plates zino ebimala? Tugenda kuteekako kitwali temporary fitment centers batandikire ku temporary fitment centers zino ze baba bakozesa mu bondi z'enjawulo mu masitowa agatunda piki ku boda awo naye waliwo abagula mmotoka tebaagala kujja eno tutandikire ku temporary fitment centers embeera bwe baba bamaze okutereera we shall build facilities across everywhere kulaba nti ebitundu bye tulimu bye bakoleramu omulimu guno biri permanent. Buli munnayuganda ekintu ekipya wekijja kye basooka okweralikira ensonga ya ssente. Abantu ssente mukakasiza nti bajja zisobola eza namba plates zino empya? Bwe tunaaba product eno kituufu ddala eri waggulu nnyo n'okusinziira kye bakola tujja kutuula wansi mwala ba permit twatula ne ba boda ne tuzikendeeza si bino byokka naffe tujja kutuula nabo nti product gye mutuwadde eno tugitestinze ekyali waggulu nnyo tuwawulirize bakinula kyetaaga tukendeeze. Twanza nnyo Honorable Minister olwakadde kw'otuwadde era nga bw'oyogedde nti ensonga ya digital number plates eno ejjidde ku nsonga ya byakwerinda bannayuganda kabasuubire nti bwe naaba ewedde bajja kubeera nga batambula ku makubo ng'omutima gubali wamu. Nze Peter Serugo.